What if Bobi Wine comes and says, now, today? That will be questionable. Because like in... Yes, PROJOURN Media, Jeno Museveni, omwe wuliriddeko ate Bobi Wine yamufukira ekirooto ekyentisa bulirucha ate mwatu abalowooza kigambo kimu Bobi Wine era n'olunaku olweggulo we babadde basembolinga bakandidati baabwe mu meetingi zaabwe eza NRM nga batandise okola preparations mbwe za 2026 yavuddeyo n'agamba nti ng'ateekawo ekibuuzo nti singa n'omukulu Bobi Wine vayo na gama nti agala kwegata ku kibiina kino ekya NRM ngate tana sindika details mu budde kiba kitya so webite webiri na inga ekitofu kiri nti Jeno Museveni na ye akimanyi nti bino ebyo bululu ye Bobi Wine sibyalimu olw'ensonga nti yatugamba ekitofu kiri nti toyinza kwesimba na musajja yalonda electoral commission yonna na jiteka wali ku meza no gama nti genda kwesimba naye mu kalulu akali free and fair kiba kizibu ekyo era ogenda mu kalulu ako gwabeera amanyi kisegeera lwakubanga ate n'ekirala bannayuganda tetuyambye ku mukulu Bobi Wine tetumuyambyeko kuba nti tumuwa support emala naye okubanga atuukiriza ate mission eyokubanga jako Jeno Museveni kubanga kitufu mu kalulu taliimu tayagala kabeeramu naye we forward eriki oyagala akole ki tukoze tutyo kumujjako omukulu so nawe so kunteerawo mu comment section answer yo ne tulaba kubanga oluusi tubyogera omusajja ntugana talina genda mu kalulu talina kola bwati naye nga mwatu ate tetulina we forward okitegeera tetumanyi ki kyatuzaako yayinza obbaagala akizzeeko naye nga bannayuganda temulina we forward mpendowoozaayo mu comment section kati awo tusimbule embalas PROJOURN Media.